Oli kuyugana na lifestyle amanya nzise gawa mulishi dimwe bale kulaba kosana okugoberera 0 musamuzire mukaga kaga munana 5 mubiri yinamba jo itako goina ya galo kusala mubiri nokujanjabwa obulwadde obwa osans ngate bonna tuka ku stage yokubera kansa kansa ona president taona Lwacha wa ntibe janja visa au saazi. Chitufu no kubanga ma au sagawa mabwagachi. Gamu biendo. Ino kugangu ila boboi na solution. Bantu basomere dagala bafune dagali. Abantu banje balifune. President. Abantu bakwebuza bakusangawa. Zonkubirako. Ne wali watamanyi uwo sangibwa. Iwane mutundwe. Zene bombuliza ku stage ndi Calvin Kayanja. Yani. Bonoba mansira sente. Ii, bonoba manyo mulimu gwengola mu kitundu nti gwatendo. Okay. Ochulira bulungi. Na yo yagala okunfuna bu telephone kubira direct ku 075-798-6069. Tujja kwata ku nsonga zo zonna zikwatagana n'ebyogende ebweru oba kuyamba ng'oli bweru ino obuzibu. Ani agikwata? Nze mwenyini. Omunafu n'omukisa n'agala kone president. Wali abagikubye bagikuba bagenze gwe mwenyini gwe bakwasa. Okay. Yes. Katika kati obuzibu obuliwo mu ggwanga erya Uganda okusingira ddala e Saudi. Kale mbawarabu na e Saudi. Walu abalwanyizi b'eddembe. Abafube nnyo bagamba nti amakampani ganeno agatwala abaana e Saudi tebagabalondoola kumanya mbeera ki gye balimu bafuna emisaala mitono abamu tebafuna intaneti abalala babajjako amasimu kale ne bagamba gavumenti esooke epozinge abaana okugenda e Saudi basooke batereeze omulumulu mu bigambo ebyo Saudi demu ddoboozi lyo nga nawe kisapootinga bayimirire ne nga president lwaki ensonga zino zimukwatako Omayinza buli kye nnyingiramu mala kwetegereza. Okay. Agenda ya kyeriki. Mulimu ensonga ezijja nenga bw'ozinoonyereza from bottom. Okay. Mulimu ebyobufuzi n'abeenoonyeza ebyabwe. Okitegeera? Mu kaseera kano eggwanga lyonna ligamba abantu baffe be mwasibira obwereere. Abantu baffe be mwatulugunya balina n'ebiwundu. Tuyinza kuvaayo gamba gavumenti ya Uganda etereze buwalabu gyetali. Nga n'abantu baayo bennyini wano. Bajikaba kubatulugunya. Ojitade mu politics. Ati nkubulira, nkubulira. Goyo yenna gamba ntyo muwarabu atulugunyizo mu Uganda, ngaropa eri Uganda. Nze nkubulira, olwali ba member of parliament bachatula mu parliament lwaki? Lwa government ya Uganda kutulugunya bachi bana Uganda. Kati abantu ngabo atobaletero te nsonga za abawarabu. Tola bantu waliwo kumalawo buddo awo. Tebatulugunya bana Uganda, batulugunya ababera basibiddwa. Ati nkubulira, ani nkubulira, batulugunya ababera basibiddwa. Boka nkusomere ya batulugunyizibwa nga sibasibe. Neyo sagala kuyingirayo. Ne njagala okulaga nti okutulugunya kuli buli wamu na ziba mpisa mbiza muntu. Okay. Okiwulira bulungi wane Uganda wetuli. Baso bolo kungu atenja ni bantu lugunya ni inga ansi yangi. So, nuwane ncho chija umu buwarabu. Oshikira, so, wali wa bantu wabali kupoint ya zimu, bali kuntufu. Na ye, mubambi ya tugulu wakunga ngambanti ya chote chija kukuka mukasera kano. Kwa chati. Anti nkubulira. Oruwale lu government ya Uganda nge inabi ya galo kukole ibuwewe. So, kebi kore wano, ebereki zampe ifune experience we na abi kore li. Oruwale lu no muwarabu, buatutu nulira, atusekerera. Mwabatu gama nti tutulugunya abaana bamwe. Mwe mukwata kya kumeka mukutulugunya abantu bamwe bennyini. Birimu ne ranka. Olwalero Uganda bajiratinga batya katayina serio nakumawanga gaba warabu. Unless ngeterezeza. Chovula ba minister waffe yagende Saudi ne bamusekerera batya. Bamusekerera. Gwoyogera ku minimum wage nti abantu baffe muba wa sente ntono. Omuwarabu yamubulize kibuzo namubuza kwa gama nti abantu bamwe tuba wa sente ntono. Mwe muba wa sente mmeka au sigara wa Uganda afuna sente mmeka mu Uganda. Ani kubulira. Yadi gwe nkubulira te waliyo waliyo mu meeting. Naenda bidaba. Minisita bamubuza gwagama nti Saudi baba sasura sente enton. E Uganda baba sasura sente mmeka. Dadda mwata. Bwe banga problemu ya abantu bamwe mujanalize nze. Nti kumawanga je bakolera je babona abonera baba sasura sente entono. Ere kibabonya abonya sente entono. Lwaki mwe temusettinga minimum wage wamwe ne muli meetinga ku bantu abagenda ku kyeyo. Njagala kulya we yaddamu. Andi kalabayo byamukalira ku matama atagenda kukola kyekirala. Ekirala ne bagamba minister kitufu oze tukwaniriza oyogedde ku bana Uganda abatulugunyizibwa mu Buwarabu. Okitegedde bulungi?
tuchinonyereze ko nyonti Uganda temutulugunya bantu. Olwalero bana Uganda bannamwe babalemye okukwatirwa ekisamu abatulugunya mwennyini abali mu powers. Tulira bange tulugunyizibwe bweru. Naye wano abantu abatulugunyizibwa bayitirivu. Oinayo bomanyi. Ani nkubulira abatulugunya kakwanza badde wano simayiro kira bashizya. Bamukubye kubye mboke bamukubide buwarabu. Yavolo mutabani w'omukubi. Ee no muwarabu encho muna Uganda ajja kumuvola naye amusabule. So techiri mu government setting. Chiri mu buntu ate chiri buli wamu ne mu Europe basobola kutulugunyizayo. Mu America. Ee. E UK. Ee. Nga lwaki tebakutulugunyizayo? Amateeka gakola. George Floridi yali buwarabu. Yali mwami. Ati kubulira. Kati empisa embizi ba mu buntu. Ne wane uwe kaba kutulugunyizayo. Kuchitegera. Ositopinga siya solution. Andi katika nkubulire. Ebintu byonna bili nebizi. Tuina kutereza nga tulimuchi. Mulaini. Botu nulilo lwalero road transport. Manya abantu betabuliro nako. Bali bagagadde wa makubo ndikatite mutambulo lwokuba abantu bafanya mu bubenje kiri kitegerekeka anti nkubulira na kino kitegerekeka abakazi abafanga bazala wana Uganda bali bameka baso ko lukumi bali batuganye ko kwegatta so government inakulwana kutereza ngeri muchi mu process nti ebitu lugunya bana Uganda byebichi byebino Ostegera ne bine bizibu mawanga gaba wala butebigenda kugwa mu lunaku lumu ato okusibawo no ganti abana Uganda tebagenda bweru kukola kuba kubalumya na kuletera makampani ge bawa sente zaabwe kubabba wali wali emabega wa makampani ayagala kubisa abana Uganda bacho omuntu abajibwa ke simu ngali mu kiyumba anti katika nkubulire kino wano toba uliranga ko bazibajibwanga ko no babajja ko abavayo ne baganti blind white yabajjanga ke simu toba uliranga ko so chiri mu buntu mpisa ambiziri mu buntu tekiri mu goal setting koza amateeka we gali contract weziri ngabwe ziri wane Uganda amateeka ne constitution weje Uganda niyo labulita chigolobe goberede na tulugunya omuntu ne bwalabo bwe kiri mwana ngo kulinye nnyonyo batogenze mu guru ngabwe labe Uganda abantu bwe batulugunyizibwa kauma teyali muwarabu suti pepise ya mujambula mu bwensone ya mumaze mmere tabanga ko muwarabu ngabuola be bikolwe bibiwe bize bikolwa ku bantu wano nebweru bijja kusanga yo mugende bweru ne muva katonda gwe no rohoza ntyo jja kubera wo bwotyo president rwachi togumya abantu ato ani nkubulira tuogera kuri yo facts sisobola kugumya abantu nge waliwe bintu ebitambula ostegedde olabo wano mu Uganda wenyini abantu abafe bennyini betukwako atusobuyinza bajja abantu bafe mu bulamu batulugunyiza abantu bafe bano be bantu boyinza okugamba nti bayinza okutereza ebuwarabu nga nabo bennyini balemereddwa abantu bana minisita yakoze omulimu gwe n'atuka ku ground ani nkubulira minisita nga tanagenda Saudi Arabia nandibadde nsuubira nti yandikoze bino omwana waffe teyandigenze bweru kutuuka kukaabirayo singa mwabasettingire emirimu wano nikwe matu nabera mu office emyaka emeke katafa tavamu omwagaliza kufa atikali bwa bwabale mede mwakoleki dabayo minisita okugenda Saudi Arabia nchagala nnyo gebale kugenda naye twetaaga kuri meeting abantu baffe genda mawanga gano nga tuba setting de mirimu wano Chila ganti government abantu banekanya ba wa license just iyo kufuna kasee. Ani nkubulira. Government ya Uganda twajigambe byokola byajirema. Government ya Uganda yokaye inase ku nsonga zino ngo muntu abona abonerebwe kuba company eri Uganda genda kukola ki. Okay. Tulina problem emuti ne government ya feta ina repetition mu kino lwaki. Oshekera bulungi basuza ni magara bafira wano sibu walabu. Bona bazeba tulugunyiziba bwa lukira bashayija gwe bakakube mboko wano mugongo gwona kusaze bamutulugunyiza Uganda sibuki sibuwarabu kati omuntu atulugunyiza abantu afanana ngagwe toyina boyinza kuyimirira ku muwarabu nga yene byaleta tebiri evidence nti mutulugunya abantu bafu anti kati chovola abantu bafuteyo basoke ba stopinge company zitwala abarabu betereze bali mukubanga Uganda anti kati kankubulire kino chikosa nnyo okusinga kino ate bwotunulire naba y'abantu tulugunyizibwe bweru ne tulugunyizibwa mu Uganda eri wennene bali bangi nnyo baruwa population ya bali ayayayayaya ebizibu no kutulugunyizibwa byanjawulo
ngebizibu ebiri ebweru nti waliwo kwe batasasula musala ne wano balina be baluma eh mutemuba wabu we platform wano waliwo be baluma nga babanja yes sebo na wane Uganda baluma ngebweru we bakola ki bwe baluma so ebweru wali ebizibu ne kwete tuliza kukwata Uganda ku bizibu biri bweru na biri wano kati president chogaba busobola okucha government ne soko imiriza abana bagende Saudi kanti nkubulira abana basobola okuba imirizo gende ebweru ne bo bana imirira Chechibuzo. Chibuzo kwa bandu kwa wana imirida. Teni ya sobola kuyimirida. Na wanga ama kubo maja agali wo gende bweru. Omuntu yena nge musindi ko gende bweru chichi aliwo. Tasobola kuyimirida mu. Musoke mutereze bintu lwacho omuntu yandi genze bweru. Abantu bagenda bweru lwa bula lya milimu. Abantu bagenda bweru lwa busente butono lwa basasula ku milimu. Gwe soko utereze omuntu omuomu salo gumumala. Oruenda ro yandi genzo kolo baka kadebwe. Ukamuwele Uganda. Ulogo wali wumu na Uganda na damu genzewe. Baka abamu tebaso makukufuna ijo mirimu jibasa zezo sente. Ati kankubulile. Omuntu agende ebweru. Kwezo sente. Amanyenti nze ngende ebweru. Kwa problemu yangi wete. Hey. Iye. Echo chetaka. Na tubulile bana Uganda amazima. Baremo okusubire nyomu bweru. Oli aleme kuli nyanyonyi ngaga mantingeze mukuru. Mwanyi na ze Muganda wange bweru jolaga yemu ne Uganda ne president olukongoro basinze ruteka Saudi ruachi ati nkubulire Saudi waliyo business naye wafo omuntu yokka omanya bafude mu UAE nga bali medde nayo nokuzikwa kuba kata weri Dubai weri naye osira bali tadde ati nkubulira Saudi Arabia lwakuba nti waliyo business kino ekintu kweto mayindi kirimu politics bonna abakirimu singa tudda mu buntu nembabulira lwaki bali mu kintu kino ojja kutegeera bannansi waliwo yasaba omulimu ne yayagala okugulawo kampani ne bagaana okugimuwa n'agamba kati fenaka tukifiirwa yali nkubuulira si kutulugunya kubanga aleeta allegation zizino najjayo allegation ze zitalina mitwe na magulu nze mumanyi neeyo si ye point fe twagala community n'abantu tubagamba amazima okay. Ebweru temusuubira yo nnyo kinene. Bali abantu be mulaba nabo bantu nga mmwe. Nga bw'olaba muna Uganda munno bw'asobola okutulugunyizibwa okutulugunya kuno okwa mmwe kwennyini n'akufuukira ekizibu. N'omuwala bw'asobola okufuukira ekizibu. Bw'otava wano n'ogamba nti olufunye passport nze okufa nkugemye. Ebweru ojja kufiirayo kubanga oli muntu. Nena w'otisiza nnyo abantu. Anti bantu bagamba amazima babadde nnyo ku bulimba. Ky'ovola b'abantu. Ba exciting nga balabye omuntu afiiridde bweru nene birabira nti wano abantu bonna bafiiriddewo lendiyo teyafiira buwalabu yafiira wano nga ne yamuviirako okufa muntu munne muna Uganda we boogera olulimi lwe rumu singa kyali buwalabu yabafunga omanyi bangi ati nkubuulira gwe bagambye nti Rukodo yamaze genda buwalabu okufa teyafudde oyo wakitiibwa ibi honorable yamaze genda buwalabu teyafudde yafudde so abantu banja bafudde wano mu Uganda nze ngambye ebizibu ebiri mu Uganda biyitiri kutoyinza bikompanya linga kubiribwe chova wabivako nokena kubyaba ngoma chenye andi nkubulire bya wano tebigwa kati kankubulire ankubulire olwalera agamba nti bagale wa makampani olwo kuba abantu batulugunyizibwe bwebwe tachimanyi bulungi nti parliament ya Uganda tetula naba bakabeka ndaze dwaba government ya Uganda kutulugunya bana Uganda. Kati babaka bachi. Abo opposition. Kati gositu sogenze mu parliament. Jogenze okulopamu ekuyambe. Government egambe ku government. Eyamba bana Uganda batulugunyizibwe eruyeri. Nene parliament jotusemu. Bakugamba naffe tuweka daggalwa abakama baffe boyagala tulopemu. Kutulugunya bantu. President ensonga eno bawagikutte bubi. Tebaganya ku bantu batulugunyizibwe na ye ebimu byewalibwe babikendeze teri yo buwalabu bwegenda kutunulanga guru ebanga teri yo runaku lwalirukedengo muwalabu tatulugunya muna Uganda nga bwekiri wane Uganda teri yo runaku lwalirukedengo tugandi government oba omuntu wabulijjo talitulugunyizibwa bano betusange mirambo je bakera ne basanga mu septic tank za abantu jivawa bantu banawe oli muwarabu avayo na gusula mu nadayo abatomere bwa wane moto kane janga ya security abamanyi na mateka ne tomero mundu ne sigalange etambo kati okusinzira kunonyereza kulaga nti e Saudi abantu be bamanya abaliyo mateka bali emitwalo 14 president cases guluna kufunanga mekeza kati yes abantu abo emitwalo 14 bizimu je biri ngabwe biri wano
Kesi kumitwalo 14 tubifuna nebi kuba mutwalo bulirunako. Eh? Ii. Ebizibu chevanku gambi awali omuntu no muntu tewabula kizibu. Okuleka ngo osimbye miti na jijigwa mu bulwadde. Nete wabula bizibu. Twetaga mechanism okuhandolinga chi ebizibu bino. Nebizibu tebigenda kugwao kubanga mawanga gabola busiguru. Ejo chigamba na abateka teko genda. Na muateka teko kugendera kwe gwe nchigambi la dala. Ndijo genda siguru. Expecting abuli chimu kubiola bawa nobusi ufu wempisa. Obuta agaliza. Obubye buli mubantu. Okuturugunya bisubile. Kubanga jo genda siguru. Olaba muna Uganda muna kusi uki la kempisa. Ejale diyo mubulamu yali muzungu. Yali Troy. Nedda, yali muzungu. Yali wawana. Susan Magalaba Muamba, wano si Uganda. Bali wano. Kati ulaba Susan Magalo muna Uganda, ba Muambi na mu Uganda. Nebatuka no kumuta. Gungambo otiatio muna Uganda, teba Muambi lebuweru government yeji etali. Chisu senyeri. Ani nkubuli da, wano kwebubobi kuasa government yebi yoko cheyo. Nkubuli da nebi kore doano maso gayo. Abantu beta go kubuli la mazimanti. Gende weru at your own risk. Lekera uku expecting a match. Nse kubuli la mazimanti. Atatu wagambe. Abantu wagenda kucha wana wagamba tubafa. Ati ge mazima gen kugamba. Ge mazima. Tuwagala asigaleka. Nengo lita genze weru. Rua kumuli imbalimba. Ntituja kuyambile weru. Teri ali kuturugunya. No. Olaba muna Uganda muna kusi ukira kempisa. Weru wa mundu tayambi weru. Golo ozabaku vyo musajono. Baba deba walabu bebazene. Bamu turugunyo. Kumukube mboko mugongo. Ye nana asala. Nga ya kurumye nyo. Ani kubuli da. Singa chaba debu walabu. Na yaba na Uganda. Bafebe njini bebatu kozebi. So eturugunyizo. Okuturugunya abantu. Okufa. Chisubile buli wamu. Tejina solution. Gorufu na passport techitegeza anti obuso okufa osobola okufa national days obo omuntu okuvira ko okufa. Ngabwe chiri wano kade president. Omuntu atulugunyizwa mungerete tagisa ina kola atyanga aliyeri. Anti katika nkubulire kino. Omuntu atulugunyizwa mungeri ete tagisa mechanism weziri. Ngera wano bo tulugunyizwa mungeri ete kola chi? Waliwo police, waliwo na makoti. Ushitekede bulungi. So, togenda kuleme, togenda kumala wa kuturugunya. Nemu famile, ne mama wa asobolo kuturugunya. Mpisa mbi mweziri mubantu. Nga mweziri mbana Uganda. Obaba chukoze webati. Nabache mwenye Saudi yegu ya nyo. Abakoza babe Uganda. Anti makula bulungi. Anti kankubuli le Saudi faba jegu ya. Iye. Saudi faba jegu ya. Makula bulungi mbili. Saudi. Tuetaga facts. Tuetaga. Weba gambi Uganda yukai neba koze Saudi. Banji nyo. Uganda yakatandika kutwala abantu Saudi. Bagambye teriyo mawanga galiga kolayo. Mpawulirayo. Gwe mulowozaga mayumba gabakama bamwe bajitonze oje nyumbe. Abasajja bano fa abasinga okubeguya. Bote batweguya. Ya muwala butaina chakweguyako. Taina che. Cause gwe butamwe business waliwo mulala jomwa. Ati omwana watuko komone bamwegaida sigara rachi sibe bazingo. Andi nkubulira ngubulira okukusaba okusigara siku kweguya. Waliwo ensonga nayo lwacho vayo. The fact si, okubonya abonya wekuli, okay. Na ya ateno okwegu, ya bantu manufa wa singo betaga, kubagwe, yali wanonga toli na choli na ngofunye mwe, chitegeza guwa akulachi, omuwala bugwa mfuna muu. Choka ama wiyali sikata yugane miya kebiti yali zimbi nyuma. Ani nkubuli la wandi jizimbia, na yali wensonga luachi wagende uwe, omuwala bugwa mfuna muu, otuwala che uwe. Leba. Sente za kuwazo nato gula kwa demere ziunzika zize wamwe. Haba mune uniformu, nengo ye bazikola chi? Neka ti president, omuntu waimi ya nagamba tuwa galaba na Uganda. Basa suruyo mbude. Emisara yu jawe jitukile mbude. Uwemuwa temuchikoze, tetukenda baba ongera. Anti kankubulile. Echo chitufu, edabuli muna Uganda wa yandi badde. Okay. Neche chisobola kola. Techiri kola? Chiringa kukira wano no gamba, ntisagala kulaba yu muna Uganda afa. Nonya abana Uganda wano bafa olunaku bameka accident waliwo abatibwa obutibwa nga minambo bagisanzawo buli wiki registering abali bameka abafiirwa malwaliro olw'okubulwa eddagala n'obulagajjavu bw'abalwadde w'abasawo bali bameka njagala nnyo omuntu nga tannakola analysis z'ebweri zino asooke mulago gwe kasitonsanga eddwalire mulago nga kkalu. Olino sori to kuogira kuba na Uganda kutalwalira bwo. Nabo nya munse tali yo. Atisiko obona obonera kubuta. Yani okubona abona buli wamuwe kuli.
Nzato kubona abonera wano mbona abonera ebweyo. Okakasa. Kuba omuntu okusalawo n'agamba nti kangene njoze toyi kitegeeza kubona abona ebweru. Kaka kangene mbona ebona ebweru. Omuntu abonye ebonye ebweru asinga abona ebonedde wano vali. Atati ya. Nyati nkubuza. Nga sora buru hapa chakulia. Ya wano. Wane yuga. Emikwano. Ogami otia. Emikwano nizo buru hapa chakulia. Kale gwaba chesi gemikwano. Gwekero gede kusituiti. Tuandi bade nabana lukukubo. Tuandi bade nabana basabiliza kukubo. Rwa tebaina mikwana baba zara. Tebaina mikwano jabu. Yeah? Yeah? So, tumulidaba na Uganda chitufu. Tuleme kudambino. Abana Uganda lwaki bagende ebweru. Nebatandika okubeera excited na mawulire gonna agagwawo. Kubanga ababa twale ebweru mwabalimbalimba nti mugenze mu ggulu. Ebweru si ggulu. Kati endagaano gye bakola mu 2019 teyetaaga kukyusibwamu. Dabayo kankubulire ne bw'okyusa amateeka emirundi 10 nga tokyusizza mutima gwa Muwarabu tekigenda kukola. Obagambye. Nze nkubulira Omuwarabu. Omuwarabu. Kati amawulire gasazena ku social media nti sawa yonna bagenda kugala kibozi. Tebasobola kugala Obuwarabu wano. Nze ndaba n'abali excited nti museka nti Uganda egenda kugalawo Saudi. Yes, ne bwe bagalawo. Teriyo government egenda kukwata ekujjayo nga bagaddewo. Yeah. Okuleka okufunirayo ebizibu ebiyitirivu. Wano bwe bagaana amakampani gano okutwala abantu ebweru. Bali bajja kutegera tetuli mu business na Uganda. Olwo bakutulugunye. Omuntu omanyima n'abantu abagenda ebweru nze banneewuunye. Saggwoseka busesinga ebintu bw'ebityo bikola ki? Bibeerawo n'ebigenda kutulugunya ggwe. Kozi singa kampani yetegeera nti bakulozinze business ne kampani endala. Baddembe okukola kye baagala nga tewali abakuba ku mukono. Gavumenti ogiyita mmere Omani walabe ekyatuukawo e Jordan yo kyatuuka. Abali e Jordan gavumenti embuulire be yajja makomera. Nakati tetulina abaana mu Jordan. Tetuina abana makomera ge. Government yabajjayo. Yabaraga konde so. Government ya Uganda te crossing ako Jordan. Jordan ye yagalawo Uganda. Anti. Jordan ye yagalawo. Kati ne Saudi egenda kugalawo Uganda. Nze mbabulira mwe mubajira muda mujejerebu. Mubatu jamu ensigo nga woli oli bulungi. Tebakujanga omaitu ina problem. Waliwo abantu abafunye mu kintu kino. Ninga tebasobola kuvaayo kwogera mazima. Oli n'amulimbira n'omulimbira waali nti oyo waali abonaabo. Ninga okimanya ali bulungi. N'atavaayo kugaba nange. Nze ndikola ki? Ndi bulungi. Yesu ababonyebonye weebali. Ababonaabona. Naye n'abali obulungi bakola ki? Tubeere balansi. Gwe osigala ng'ogamba nti bakuggyamu ensigo nga tebagikuggyangamu. Oli ku allegation z'otamanyiza avaawa by'otalinaako mutwe na magulu. Bano ba Kadaama obalaba. Ye muntu akeera enkya neyeebika n'okwebika nga nfudde nga gyali mulamu. Ani nkubuulira Kadaama asobola okukeera n'akugamba nfudde nga gyali mulamu. Ekyo kikubuulira bulungi ffe tubalabyeko. Kati soba subulu okutambulira ku buli kimu oli ne baleta stand z'ensigo ndibajjamu abantu ensigo ne mubeera ku ekyo ndibajjamu ensigo naye ng'okoze emyaka esatu mu nsi z'Abawarabu teri kinnuma nnyo waliwo abaachievinze bemmanyidde ddala yali n'owinga ne contract kati guno mulundi gwa kusatu ali myaka mukaaga yali n'owinga ne contract naye y'omu mu kubavuga ekiboozi n'okulemesa abantu abalala ogenda ebweru bana Uganda muli very jealous. Atete musima, atete musobola kwerwanako na kujayo mazima goyagala kugoberera trend yoli. Banayo Uganda obo twalide generally. Ani bonna ne chabwe cho bweri. Ngabula bo ne Uganda. Waliwo abagamba nti babona abona. Ne waliwo abagandi government yimbi. Ne waliwo abagandi muzeya akolechi. Abeewo. Nenga abeewo. Yati kugambi waliwo abagandi agende waliwo abagamba nti akolechi. Abeerewo. So, ANC teri ku mukono gwe gumu. Uganda mulimu abaavu, mulimu ababonaabona, n'abali e Burundi bakola ki? Gye bali. So tuveeyo tubalansinge boti. Ne bwe tutakkirize boti ebalansinge, eryato lino ligenda kuyiika. Gwe wafuna omukisa n'ogenda ebweru, osanga Saudi egadde okubayo tolina kyekwagaza. Bwe mala okuggalawo, onoonye sisita wo gy'anaakola omulimu. Kubanga ekinneewuunyisa, abantu bano bwe bamala okuva ebweru. Tubadde tubonaabona nnyo. Lwaki mumaliriza muzeeyo ebweru? Ne betugulidde tiketi, ne betuyambyeko okudda wano. Beevuma nnyo Buwarabu. Ne bwe batuuka e Uganda, lubeerawo wiiki 2 mwezi gumu. Amaliriza eyali e Saudi ali Dubai. Okiwulidde bulungi? So, njagala nnyo abantu bakiyimirireko gwe weevumye Buwarabu, weevumeyo.
Abarabu bayiriddewo omubiri. Aa, nze nkuwa basics entuufu. Cause yes, abaana wadde tubayiriddewo omubiri. Bw'aba akomye wano tebaddayo. Baddayo. Janati yali alajanire Saudi bwe yatuuka nti yaddayo. Tanadda. Ati bwe teyagala kuddayo. Ayagala. Kati tubiraba. So lwaki tetulwana kutereeza eri? Na kuogera facts zino entuufu. Nti tulwane kutereeza naye nga tulwana kagenderere kubafa abasinga okufiirwa. Ekyo tokizzaako nga. Ekyo si kizzaako nga tulwane kagendere kuba ffe abasinga okufiirwa. Kati president, omuntu akusangawa. Tukena tete ku bitala gwe nkubira ku 075-798-6069. Bw'oba oyagala amazima nga si bya lususu, tolera ova wano wangwe mazima ti munnange. Ebweru gy'olaga eriyo ebizibu. Eyeetaaga okumuyoyota ekisaani kigende naye omutwala. Ye bisiraani bw'oba ate obirina nga bino togenda. Akomawa. Wano wennyini tolina gy'olaga. Omanyi tolina pulobulemu, fe abayamba ku bantu ogenda ebweru. Abamakampani balina ebizibu bingi. Oli ayina ebizibu bye n'ayina ebizibu bye nti ono taligaggawala era bw'afuna ebizibu bye bimuleetera ebizibu. Bajisa kuya mutwala kwe. Oshakira bulungi. Oli nakubwa emizimu je nga agreement gino gya kika mandwa yange na jisamirira. Era bwafunira ye bisu. Bajisa kubikiririza. Eh bana tebakugute omayire ro benzi je ku airport abakwe dalu ebwero. Dalu. Eh. Bona bagenze mutabu. Bwe batuka wano bawonera wo va ku muzimu gwo bwabo. Emizimu ejikuba bankuba kye bagiyita mizimu gya bwavu bwatuuka entebe nga gumwamuka abaakomyewe gumwagala. Nawo tanso jawula. Njawula kati emizimu ejikuba abali ebweru bagiyita mizimu gya bwavu. Kasitadda entebe Uganda n'alikombako linettaka. Linettaka ly'okulya enfuufu. Atamanyi Uganda nga gumwamuka. Atamanyi Uganda mu luzungu akuyita ati. The demon of poor. The demon of poor. Eh? Muna Uganda gichi mutawanya bweru chiri echi. The demon of poor. Ekitawanya buli muna Uganda yenne bweru. Abo bora abakomentinga. Byonna nayagala okudiscussinga nebyatamanyiko mutwe na magulu. Ekimutawanya is a demon of poor. Omuzimu gw'obwavu. Bwana de Uganda nga gumwamuka nga atera bulungi nga kituufu nali nekubya mizimu nti nina kubeera Uganda kati baawulidde nti muzeeyi yagambye nti tebabirinako mutwe na magulu oli nabeera excited naawe sooka olowoozeemu waliwo asobola okunoona mu nnyumba y'omuwalabu olw'okuba oli yabagambye nti kati mumpagire mu kino babanoneyo gye muli wava wano ng'obazeemu obipi bizibu by'obipimyepimyemu tolina gwe weebwa.